Abasattira bebatuuze mu Serukere zooni bitundu bye Kasenyi Nkumba Bukolwa ekisangibwa wa mutawuni kanso ye Katabi oluvanyuma lw’abantu bebalumiriza okubeera n'emmundu n'amajambi okubatigomya ng'abagobaganya ku ttaka lyabwe. Nange nalinawo ennyumba yange nga wembeera sayidi awo era nga twagenzewo ng'omuntu akuba mpaka mugamba n'okumugamba nti kati wano walaba wafaanana simulayo. Bano bategeeza nti bino bijjidde mu kiseera ng'omulamuzi asuubirwa okujja ku ttaka lino okulirambula nga tannawansalaye nga bano bakkiriza nti abakikozi bagenderedde kusaanyaawo obujulizi. Okusinziira ku bakulembeze guno si gwe mulundi ogusoose efujjo lino okukolebwa mu kitundu kyabwe nga kireeseewo bunkenke kuba balaba abantu be batategeera mu kitundu. Enkalu ku ttaka zino zirudde nga mu myaka gy'ekyenda Pulezidenti w'eggwanga Yoweri Museveni yatuukako ku ttaka lino n'awabula nannyini ttaka obutagobaganya babibanja. Omulangira Simba Isaac agayomu ku baaluza ku bukambe bw'abanakigwanyizi bano abaagala okuwamba ettaka lino nti baazimba ekikomera wakati mu kibanja kye nga n'okutuusa kati kyawambibwa. Ngaffe ab'ebibanja abaagula ebibanja byaffe ku mutala guno tuzze tusumbuyibwa abakulu abamu ng'okutwonoonera ebirime byaffe. Ennyumba yange baagisibiramu omwo nga bakozesa bbulooka zange zennyini ze nnali nkubirako. Omusenyu gwange, seminti wange twekubidde enduulu buli wamu. Embeera eno yawaliza omumyuka omubaka wa Pulezidenti Entebbe akimukiriggwa okusitukiramu okulaba ogubadde n'atuuza olukiiko olw'amangu ng'ono abadde awerekeddwako ab'ebyokwerinda okusobola okutaasa embeera. Ono agumizza abatuuze ng'ebyokwerinda ebigenda okunywezebwa bwe balina ensalawo ya kkooti. Wanjagala babuulira nti Pulezidenti abagamba bulijjo era n'etteeka lirambulukufu mu ssemateeka, obuyinza obw'ekibanja buliwa n'obw'ettaka buliwa. Webanga bali batuufu nga banyitaka nga nabe ekibanja batuufu walina okubeerawo okutegeeragana. Ate omulabizi w'emikono Bishop Enos Kitto Kagodowa awaddeyo yiika bbiri ez'ettaka era ekitongole ky'abakyala abakulisitaayo abafumbo mu bulabizi bw'emikono okusobola okukolerako emirimu egy'enjawulo okwekulaakulanya. Ettaka lino lisangibwa Kabula mu ggombolola y'e Nabbaale nga bano bakedde ku lulirambula okutema empenda ku ngeri gye bagenda okulikulaakulanyamu. Bakulembeddwamu abatwala mu Buganda Josephine Kasato, mukyala w'omulabirizi Catherine Kitto Kagodo, atwala bakyala bano Mukono Sara Sewanyana n'abalala. Bano basiimye omulabirizi Kagodo ne beeyama okukola obutaweera. Era twegayira Katonda atuwe obulamu, atuwe obumu, atuwe okukola, kireme kukoma mu kwogera. Tusaba Katonda Ayinza Byonna atuwe obusobozi, atuwe obugimu mu ttaka lino. Abamama bano kye batulaze leero ate naffe kituzzeemu amaanyi okusobola okukola ki? Okukola ate n'okutambula mu buli mbeera yonna yonna okufuba okulaba nga mu kutuufu mu ttaka lino erituweereddwa tufunawo kye tuggyawo ate ekitutwala mu maaso. Kasaato abawadde ebbaasa ya 500,000 ng'entandikwa. Omusumba w'e Nakanyonyi Reverend Moses Kafuruma alaze okusoomoozebwa kwe bayitamu ng'abaweereza naddala ku ttaka ly'ekkanisa. Tulina pressure gye tuba nayo ffe ng'abasumba, naddala nze mbadde nnyo nayo mu busumba buno. Ettaka tulina ddene naye ng'ettaka litwalibwa nga teririiko kikolerwako. Ndi Sharif Sebunya, Nejovan Kibirige ku Rawukedde TV1.